Katino ensonga za Fred Kajubi Lumbuye zikute wansine waguru. Ulu ensonga anti waliwo njia ukana mchibina cha National Unity Platform. Waliwo abeya ude ulu ensonga za Fred Kajubi Lumbuye. Omukulu Lumbuye onyizo kuba uweda bide ensonga zino na ye. Waliwo abantu abenja ulo o aban National Unity Platform. Nadala abantu abomukutu ugwa echoto reloaded. Mwemuli abakulu nga ba Patricia Sewungu Chadachi bavuddeyo ne babanga ate olutalo balugulawo ku Fred Kajubi Lumbuye. Olutalo luno kigambibwa kuba nti lwavudde mu kuba nti Fred Lumbuye yavaayo ku emabega kaawo n'agezaako okutangaza bannayuganda ng'agezaako bagamba nti yadde baali bansiba naye akasente kemwansondera neyanziza era mu kasente ako nasobola okuba nga nfuna emitwalo gyalinga ana mugumu eje yasobola okuba nti afuna naye ng'ate omukulu Kajubi Fred Lumbuye yafuna emitwalo ana mu musanvu mu kasanvu eja dola naye ng'ate omukulu Fred Kajubi Lumbuye akasente ke yalina okufuna kali mu mitwalo musanvu mu gumu 71,000 eja dola so mu mbeera eyo n'agezaako n'ateekawo embeera n'agamba nti chapters ez'enjawulo eza National Unity Platform bagezeeko oku kola accountability oba ku tracinga sente zasigalawo waje zagenda kati mukola statement yeyo amatu yalinga aguddewo lutalo ya mumchala manyidwa nga Patricia Sewungu navayo mu bukambo bwenjawulo nagamba nti nedda toyina ba leaders baffe oba bakulembeze mu National Unity Platform bogenda kuyita oba bogenda kuyita mu mbeera eyokuba nti obaweesa oba baleete accountability kitufu kiri nti na oba oyina ze wafuna kitufu sigaze ezo esigadde totawaana kuzirondoola ekintu kino kyaguddewo ate olutalo Lumbuye tena responding ensonga zino tazogerako naye ate ekyoto reloaded bulidakiika evayo nebanga ekasuka stories enkambwe olw'ensonga nti bavuddeyo ne bagamba nti kigambi kirabika n'okuwamba Lumbuye teri yamuwamba wabula yewamba era abantu bangi bavudde ne bakomentinga ne bagamba nti okusinga okulumbagana buli omu tugezeeko kubanga omulamwa bagukyusa baddeyo mu kubanga balwanyisa nakyemalira ye gwe mutu mukulu okusinga National Unity Platform okwekuba naddala mu bano ba bloggers ab'enjawulo naye ng'ate Lumbuye tannazaayo oba talina kye yayogedde naye ekyoto buli lukya erumba buli lukya ewandiika so mu mbeera eyo tetumanyi kikigenda kuddako tetumanyi oba Lumbuye anaayogera ku nsonga zino naye ng'ate ab'ekyoto International Kyoto Reloaded bo baze bamazeeko olw'ensonga nti bo bavudde ate mu by'okulumba dictator ate kati atandise kulumba Lumbuye kikolanga kino ngaffe aba PROJOURN media aba na struggle tukivumirira ne tugamba nti ensonga nga zino tuyinza kuba wewuwo kabe mwana tuyinza mukuba wewuwo mukuba oleka mutuyinza kuba ate n'okubira ddala mpozi ngate waliwo kozi gwe jogezaako kubanga opushinga ekintu kino kyawaliriza abantu bangi ne bavaayo ne bagamba nti yandibanga waliwo okusasulibwa okwagenze maaso naddala okuba nti waliwo timu emu gye basasudde okusobola okubanga ekuba Lumbuye oba negezaako kubanga emulumba olw'ensonga nti bano bakuba ate teba balumbira ddala teri nti oba kiwedde teri byakuggwa bo basigala balumba ate nga bamutaddeko ekintu ky'ogamba nti agezaako promoting a tribalism mu Uganda naye ng'ate ffenna tumanyi nti ensonga zino zonna azaza addressinga n'agamba nti siteeka njawukana mba mwamu tribes mu Uganda naye nze mbawa just bwino ku nsonga za Buganda so siteekawo mbeera nti walina okubeerawo tribalism kubanga abantu bangi naddala Abanyarwanda abasinga bazaalibwa mu ggwanga erya Uganda so tewali mbeera ya kuteekawo ki tribalism naye ate ekyoto reloaded bo bali serious bagamba omukulu ono alina okunnyonnyola ensonga atuwe accountability ngeri ki gye baamusibamu abitunnyonnyole nga bwe byatambula ate ye mabega kaawe yavaayo n'agamba nti
Ensonga ezo yali agala azeesonyiwe, tajja kwogera baani abamubika, baani abamwogerako biki, n'agamba ebyonna wenna abyogerako nja kuba njawukanyaamu abantu. So buli omu kye yayogera nakitegeera, naye tugende mu maaso olw'ensonga nti ffe omulamwa gwaffe gwa kulumba Gen. Yoweri Tibuhaburwa Museveni, so si kulumba ffe nga ffe. Kale ku PROJOURN Media ffe tulinze updates ezinaba zivudde saidi eyo, tube nga tuzibatuusaako olw'ensonga nti Lumbuye ayinza obuta responding, naye twagala tulabe oba ekyotoliro dedi eri weringa okwesonyiwa ensonga zino, badde ku nsonga za struggle n'okuba nti bawuliriza babaako omulamwa gwe bateekinga okusobola okuba nga twenunula nga ensi Uganda. Likinga, commentinga era subscribinga.